Wasuza otya hera ogambo otya gwena omulungi wange hache kumide kumusenene hewa nyana ayugi media nga munange aje tutandikide wa mwana muwala Priscilla. Hey, mukama haina ebintu byehe mu butufu byagera kubanga Priscilla mukuyamba mwana mulenzi Najibu teyaina condition yonna teyaina kubera nti munange amuyamba nti ate nkyabayinza okusisinkana nabera nga ate ye mwami we naye olunaku lwolwaleero bwatyo Najibu asazeewo abeerenga ayatulira Priscilla mu butufu ng'alaba ebintu by'okutuma ebintu by'okukola ebirabo awuliranga sibi ebyandisaalidde byokka nga mu butufu yandisaanye ayatule n'ekyo ekimusula ku mutima era bwatyo ategeezezza Priscilla nti munnange nakwagala kuva ku ddewano okuva lw'ennakusisinkana nalabira ddala nga gwe muntu asaana okubeera nange olw'ebikolwa byo olw'enneeyisaayo mu butuufu nali sitaaka nga ndabira ddala nkomye naye n'onsembeza tewangoba n'ompa omulimu mu butuufu olw'omutima gwo ndabanga nange nandyetaaze osembere mu kifuba kyange mu butuufu Priscilla akaseera kaali kassanyu ku mutima we waawo nga ne kungulu teyasobola kukalaga era bw'atyo yayatulira Najibu nti munange tekyandibadde kibi okubeera nga babeera ba mukwano naye ekizibu nti omutima asanze baaguyuzayuza nga baagumenyaamenya dda era bw'atyo n'asaba Najibu okumuwa akadde abeere ng'alowooza ku ekyo kyamugambye Najibu nno munange ye teyali mukalubo n'akamu akageri kali nti ku mutima ddala mu butuufu ayagala Priscilla ebya ddala era bw'atyo yakkiriza nti munange kagubeere mwaka oba kagubeere myaka ndabira ddala nga mu butuufu ndi mweteefuteefu okulindirira ekyo kyosazeewo era bw'atyo Priscilla mu butuufu yamutunuulira era yeewuunya naye nga bino byonna munnange weebiri naye nga mu bbanga ttono William yali yaakawoninga Priscilla ku nsonga za Najibu era ng'amugamba nti ebyomukwano munnange bandibadde babijja mu ofiisi bandibadde babitwala ebbali ddala William singa asanga mwana mulenzi Najibu wano osuubidde kiki kyayinza okuzaako ate abadde ateebereza buteebereza naye nga Najibu yatulanga naye bw'anaakitegeera nti ddala Priscilla ali mu mukwano ne Najibu wasubidde kiki ekigenda okuddako wakati wa William ne Najibu oba wakati wa William ne Priscilla mu butuufu ebigambo Najibu bye yagamba Priscilla byo byamuyingira ku mutima kuba ne Priscilla yennyini ng'omuntu olw'ebikolwa olw'endabika ya Najibu naye yali yamusiima ku lunaku lwe yasooka okujja n'abeera ng'ate nange amuwa omulimu we waawo nga naye yamuwa omulimu naye era naye yali amusiimye bino byonna munange bitutegeeza ki bitutegeeza nti mu nsi muno yambanga kolanga okuyamba omuntu nga tomanyi nti ngenda kumuyambira kino nga toyina kyogenda kumufunako wabula gwe omuyambe buyambi olekaawo ate nkya munange oyo gw'oyambye ate osobola okusisinkanira ddala nga yakuwadde essanyu ng'ate naawe ayina ekintu kya kuyambye ekirabika nga kikujje oba mu maziga oba kyobadde nga mu butuufu weetaaga ebbanga lyonna mu butuufu mwana muwala Priscilla nga Najibu amaze okugenda yatandika okulowooza ku bigambo byamugambye najjukira bwamugambye nti Priscilla I love you mu butuufu najjukira n'olunaku lwe baaliko kadeeti nga Najibu amugamba nti ebyange byebibyo wamma n'afundikira ng'essanyu mu mutima ate byeyongedde kuba mu butuufu Priscilla naye nga mutima gwe alabira ddala nti Najibu ye mwami gwe yandisaanye okuba naye wewaawo nti munange naffe abakyala twatondebwa nga munange tolina kwatula naye wabaawo omuntu gw'otunuulira n'ogamba nti oyo yeyandisaanye okubeera owange kaakati ne Priscilla ddala ku ddewano yali yeegombye Najibu kaakati Najibu asudde mu njuki jjinja mpozi okudda ku sayidi eno hewaani hewa mirembe nga munange Mandela asazeewo asitule ensawo za mirembe abeere ng'azimuleetera
ajukira ndi munange bwe batudde mirembe yanyumiriza Mandela era ngamulaga ndi munange bw'osanga ensawo eziri ewuwo tewekanga totya ziba zange era bwatyo ye Mandela bwe yalabanga mirembe ayagala mwe bagenda zino neyo iye yasalawo abeerenga azireeta okujjawo obugulumbo bwonna obwandizeewo era bwatyo mirembe nno eye yamutegeeza nti munange olwanakujjawo obugulumbo naye era mwebe bw'analaba zino ensawo tayinza butayomba nze mumanyi nze mutegeera kyovaolaba nti nali mulese ye yabeera azijjayo nga ye kuba bw'aziraba ajja kulowooza nti nina kyembadde munaye nga nagenda okukola ne William era bwatyo Mandela yamugamba nti ebyo sibikutiisa ako kasonga katono nze ndabye nga munange mugenda kalemerako ate mubeere nga temukavaako kakati nno mirembe yamugamba nti munange nno ggwolowooza osaaga nze mwebe mumanyi era mwebe mutegeera kikumi ku kinaakyo nno mirembe yayimuka bw'atyo n'abeera nga ajjawo ensawo n'agamba Mandela nti kanzijjewo aleme nakuzisanga wano mu ddiiro kakati mirembe nga amaze okubeera nga munange atwala ensawo ate eyo ne tubeera nga tuvaayo nga tuddawa nga tudda ewa mwebe yennyini anti jjukira nti kakati nga mirembe bw'amaze okutwala ensawo ate mwebe aba ali mu kisenge nga munange ali kasimu agenda okumaliriza okwogera kasimu okukyusa eriiso he nga munange ku nsawo nga zisimbaganye nga zaakomyewo dda kino nno tekyamulobera kulowooza nti mirembe yandibanga ye yayitidde ewa William nabeeranga anonayo ensawo zino kati nga mwebe bw'alina ebbuba eppitirivu yasalawo agende alumbe mirembe amubuulire nzijja ki gye yajje ensawo ewa William era mirembe aba akyali wano wabweru nga munange ali kasimu zaleeta nno mwebe mwebe teyasooka kupakuka ekyamazima yasooka n'amulinda n'asooka n'abeera nga amaliriza okwogerako kasimu era bw'atyo n'amutegeeza nti munange nze obujoozi bwo embeera zo obwenzi bwo togenda kugenda wa William owakankuleyo endwadde ate omalirize ngozi ndeetedde nze ngozi nsiize kiki ekyakutute wa William ogende obeere nga munange owakankulayo ensawo naye nga bw'omanyi mwebe bw'atanywa guteese yatandikira ddala okuyomba n'okugamba mulembe nti munange amutamiza obwenzi naye ddala mwebe alituulako wansi abeera nga atereera bannanga abakyala oba abaami munanga amaka galina ekiseera we gatuuka ne gabeera nga buli muntu alina okukkiririza mu munne munange buli lw'otakkiririza mu mukyala wo oba mu mwami wo ofundikiranga buli kadde ng'amaka gayuuga ekiganya amaka ga mwebe okutereera ye mwebe obutakkiririza mu mukyala we kuba buli kimu ye alaba nti ddala mukyala we asobola okikola n'atatula wansi kusooka kusengejja na kulowooza nnyo kino nno munange kibeera kikuwa ekyokuyiga gwali eyo nti munange bw'obeera n'omwagalwa wo kinyuma nnyo n'obeera nga omutegedde n'obeera nga omuwa obudde n'obeera nga munange osobola okutula wansi ne mubeera nga ekintu ekisookera ddala kwekukkaanya n'okuba nga buli muntu asobola okusoma empisa za munne awo obufumbo busobolera ddala okuba nga buwangaala kaakati nno mwebe mu butuufu nga mirembe awulirira ddala ng'obusungu bumuluma naye yavaamu ekigambo ekyagamba mwebe timunange gwe buli kimu obanga mulalu obanga aleekaana so ng'ate ebyo bwabyogerera munange byongera kunyiiza mwebe era mwebe yatandika omuwoninga nga bwajja omukuba nga bwabeera nga munange asaanye abeere nga ebintu ebimu abyesonyiwa mu maaso ge mirembe nno yamutegeeza nti munange ensawo gy'okaayanira ensawo z'oyombera kazini sisita wange Mandela ye yazirese anti ye mukyala wa William munange nga ye mwebe bino byonna tabiwuliriza era mirembe yalaba gwannyonnyola nga tawuliriza yasalawo okuyimuka mwebe yali agumbidde ku mulyango naye mirembe olw'obusungu obungi munange yamusindika eri ye n'abeera nga yeeyitirawo Thanks for like, share,
comment and subscribe to Omsenene Wanyana.